Omwana oyo Eliane ngambe Ekimenke kiwedde emirimu. Nze olwasooka miziki wakyo nali simuwulizanga nako okitegeera nga mujajinga olw'endabika ye alabika ng'omuyaaye yaaye. Naye muno bannayuganda mwe mutijjira muyinza okufosinga omuntu okuwuliriza ne byatandiwuliriza. Munnange nga neekuteeka mu ddene nga ngamba nti omwana oyo kamuweeyo omukisa kampulirize ku music we. Naye njagala bategeeza lwe nategedde nti Mukama nga yakunogoddeko talanta agikuweesa omutima ogu era mwenna temukyalina kye mutugamba Ekimenke ku ntikko. Okitegeera nawuliriza ennyimba yansuzizza ntunula. Sijja balimba mazima ga Katonda mu ggulu. Alina eggono alina engeri gy'atuuzaamu eddoboozi bw'ati kati nga mukana akayimba kakasinze okumpoomera ennyo. Ye twayiseeko dda n'alituuza. Ye twayiseeko dda. Waliwo waawangaalizaawo n'ogamba Mukama Katonda wange omwana ono nga yaliwawo okujoininga ekisaawe kyaki ky'omubali. Okitegeera kakati n'osanga bano abatandise okulukuta essaawa eno mbusimanyi twakwereetera. Okitegeera ffe twakuleeta ku siiri era tujja kukukolaki tujja kukujjako mulinga bbi mulinga emiwumbo gya bbi. Yabatumako okumuleeta ku siini oba mmwe mumwetuggako okuviira ddala ku ntandikwa omanyi mwagala nnyo okutijja n'abapyammwe kubapyako mufiira. Okitegeera omwana ne mumwetuggako ne mumwesibako mumukase konsati mukoze mutya kati ate ku ssaawa y'emu waali bana abatasobola yadde okusasula empeke ya konsat wabula nga bali kubeerako owaddata ow'ebitaano nga gwe baleekaanirako temulina kye mutugamba. Akamenke ku ntikko singa mbadde nsobola ne muwano wa presidentis badde mbumuwa mutunulanga emiwumbo gya bbi. Ekimenke ku ntikko alien skin ku ntikko tewali amukira mu ddoboozi.